Ensala y'omulamuzi lwa kakoko esomeddwa amyuka omuwandiisi wa kkooti Jinja Fred Waninda ng'omuwaabi n'abawawaabirwa bonna bakiikiriddwa bapulida baabwe. Omulamuzi ategeezezza nti okulondebwa kwa Kyabazinga Gabula Nadiope ng'asatu mu lumu ogw'ekkumi omwaka 2008 kwakolebwa mu bukyamu kubanga abalangira baali tebawera munaana nga ssemateeka wa Busoga bw'alambika. Election poll still counted as part of the quorum, this argument would monster. Ategeezezza nga n'akakundi k'abalangira abalala mu mwaka gwa 2009 abaalonda Columbus Wambuzi nga Kyabazinga wa Busoga nabo baakikola mu bukyamu kubanga nabo baali musanvu ate nga tebalaga kiwandiiko kyonna kwe bakkaanyiza. Awakanyiza okwemulugunya kwa Columbus kwe yateeka mu kkooti ng'alumiriza gavumenti okuyingira mu nsonga z'obwa Kyabazinga era omulamuzi ategeezezza nga gavumenti bwetabangako mu kulonda Kyabazinga. There is no evidence to suggest that there was intermeddling by the central government into the affairs of Busoga. Ensala y'omulamuzi ekakasizza nti William Gabula Nadiope owookuna we yalondebwa nga 23 ogw'omunaana omwaka 2014 era okulondebwa kwe kwetabwamu abalangira 10 okuva mu masaza 11 agakola Busoga era ng'ono ye Kyabazinga omutuufu. Kkooti era eragidde Edward Columbus Wambuzi okuliirira oludda oluwaabirwa. Bapulida ba Gabula n'abalangira abalala nga bakulembeddwamu Alex Luganda basiimye ensala ya kkooti bagamba nti kirungi Columbus afunye amazima ge yanoonya mu kkooti. Luganda agamba nti Busoga etebenkedde oluvannyuma lwa kkooti okulangirira Gabula nga Kyabazinga omutuufu era ng'ono asabye abasoga okwegatta. Byona byona abawaabi be byali basabye kkooti ebawe, kkooti ekobye nti kibasaana afuna bye baasaba kubanga omusango ebwe gwona gwona gulobye gugwire gulemeseibwa. Our understanding is that it will not be practical for William Gabula Nadiope to continue to preside over Busoga, yet the chiefs are saying that he is not their Kyabazinga. Baba wagizi ba Columbus bategeezezza nga bwe batakkiriziganyiza nsala ya kkooti. Tindi musanyufu na nsala ya musango eriho, wabula nsabye gavumenti n'abalamuzi bongeremu omutindo kuba okulonda kwa Gabula nga kwabayireho tikwabe mu mateeka. Emmanuel Balukusa yakusakidde eggule lino ku lwa Bukedde TV.